mwe agwa wa mwe bobo yagala kumanya bobo ni wawa agwa kubisiyaga tuza abe wa mwe obabuze mugwa wa kubisiyaga ansa je bana akuwa ye ya bobo wa ni yenyini jobuza you see chintu ali de banga deni mumutwe igwanga nebuza chiva kuchi ewafe Uganda okubanti omuntu alina kusomera myaka abiri kwa abiri mwesatu okuiti wanti afunye diguri ya mazeke misomoji. Chifa kuchinga nchebuza. Luwa chifa abazungu watela usisti mweyo. Ngabotu wetu ino kusoma. Songi wawe osango mwana wa miaka kumi nena ngali ku university. Ngo chitegera. Nge wafu mwana wa miaka kumi nena oyu just abatu debutuzi P7. Nebo ngenze nkula. Ntandi so kuchedi damu nofuna ansa yacho. Nukula banga chivakola. Chechisingo bulungi jetuli. Ebyaddala kiri nti okutegera kwaffe kutono nnyo abana Uganda kitutwalira ebbanga ddene okutuuka otegeera tuvula nga omuzungu atuterawo nga tulina kuyita mu eyo process okubaliwa nti katuyo amaze okusoma ategeera kalegeddaako omwana n'amala emyaka esatu mu nasale n'agatako omusanvu gya primary oyo neyo mugezi atasigaddeko mu kibiina sende omuzadde nga tabuliddwako sende ndi omwana alina omwaka gwonna gw'amisinze akuba esatu nasale n'akuba musanvu primary n'agatako mukaaga secondary n'agatako emirala etaano oba mukaaga egya university gy'emyaka 22 kwa 23 eyo mwana omugezi na nebuza lwaki kiri bwe kityo amazima gali nti tulwawo okutegeera twetaagisa obudde bungi nnyo okusobola okutegeera bwalabo musajja ngono ebigambo byayogera nga abuuza bobwe nimbo ogwa wakukya obuli bw'ebisiyaga nga muna Uganda awangalidde mu Uganda amanyi bobwe ni bobwe ntaina gye yavudde najja buzimu gwanga wabula amumanyi n'ebizibu bobwe ni byafunye mu kuwakanya ebisiyaga abimanyi naye amubuuza ogwa wakubisiyaga nga ono wakamala okubeerawo omusango jjuzi mu kkooti ogwa wabirwa Andrew Mwenda omwogezi w'ekiwayi kya NRM ekikulembera mutabani wa M7 ng'akolaganye wamu ne mmemba wa paalamenti owa NRM ekulemberwa mwami M7 nga baakwata gavumenti ya mwami M7 ne bagitwala mu kkooti nga bawakanya ekya mwami M7 okusayininga nti aganye ebisiyaga mu Uganda tabyagala mu Uganda naye abamukolera mu kibiina kye kya NRM n'abakolera mutabani we mu kiwayi kya NRM bo bagamba abanayuganda balina okusiyagibwa oba baagala oba tebaagala Andrew Mwenda yakomye ku pasi n'agamba nti tugenda kujulira mu Supreme Court kitwagala lugezigezi balina obasiyaga lwaki temwagala abantu babasiyage olina amala okulaba video eyo eya Andrew Mwenda ataliwa NUP ataliwa People Power ataliwa FDC wabula owa NRM atenga mukulembeze wa kuntiko mushiwai cha NRM ekikulembera mutani wa M7 natabuzo oyo nakwata simu naje tunuzamu na matama gigo nanga gamuzimbe galinga gamulinga mayuga gakabirizi nabuza bobo ni mbugwa wa kubisiyaga Andrew Mwenda gwategedde wa kubisiyaga wa mukoze echi yo mubuzi zacho kati abantu abaine ntegeera ili ku level efanange yoyo omusajja amazima lwacho omuzungu tatu tereo system watu ina somena miaka abili mwe tano okubali wanti tutegeena ni Uganda ya fe Uganda liye unisa Uganda liye unisa Uganda yensi mwosanga omuntu nga yasoma nga inane degree ye mwonsawo nenga emini mujamu vula avuga boda boda ngane boda boda javuga siye avuga ya muntu sigamba ntuvuga boda boda mulimu mubi wabula mulimu ogukolebwa abantu abafuna mpola nga bwabane option esinga kwecho tasobola kuvuga boda boda na ye yasoma nga boda boda teeta kisa kuba na degree naye yajivuga ina degree n'omusanga nga ali kumusajja nga bagali kirumira omugagga atasoma ngona amujeriga mbu kirumira tategeera mulukwa ya ina diguri mwalaba ategera nyo kusinga kirumira eye Uganda mu Uganda
Josango omuntu nga asobola okufa enjala. Naye abazze okuziika ne bafuna emmere gye balya mu lumbe. Ne weebuuza nti eno gye balya mu lumbe lwaki tebaagiwa ddoono n'atafa njala. Mu Uganda gy'osanga omuntu nga afudde olw'okubulwa ssente z'okumujjanjaba emitwalo abiri. Naye abaliwo ne bafuna emitwalo ataano egy'okuvuga omulambo ogutali gye bagenda okuguziika. Neebuuza nti ku mitwalo gina ataano gye muwaddeyo okuvuga omulambo gwa munnammwe baguzeeyo gye bagenda okuguziika, lwaki temwawaddeyo emitwalo abiri najjanjabibwa n'awona n'atafa? Mitwe eyo ye Uganda. Kati abantu abali ku levo y'entegeera efaanana bw'etyo, omuzungu yali mutuufu nnyo okututerawo emyaka 25 nga gy'olina okusomera obaliwe nti otegeera. Kuba singa yatuleka nga tusomera myaka 5-10 abantu baalivudde nga mu ssomero nga tebalina kye bayize. Gulana kati abantu basomera emyaka egya 25 era n'avaayo nga tategeera. N'osanga omusajja nga Abed Bwanika emyaka ali mujabantu bakulu egiweebwa ekitiibwa yali badde ategeera. Yasoma ne diguli n'agifuna n'akuguka mu kujjanjaba ebisolo naye nga naye ayimiridde. Ekituufu kiri nti Bobi Wine ensonga z'ebisiyaga agwawa. Ebyo ebibuuzo bize byebuuzibwa abantu abatategeera. Nja kyogerawe nti omusonyiwe. Nja kugamba nti omuntu abuuza ekibuuzo ekyo oba totegeera. Kyagulanyi Robert Sentamu amaze emyaka 10 nga takkirizibwa kulinnya mu ggwanga ly'abazungu erye UK. Bwe nkugamba UK eggwanga ly'Abangereza ge gamu ku mawanga aga supporting abasiyazi. Kyo ekyabaningisa Bobi Wine si lwakuba nti yeenyigira mu muze gw'ebisiyaga, wabula yali abiwakanya era nga taddewo yalina oluyimba lwe yakuba nga n'okugambagamba nti omusiyazi asaana kusalibwako mutwe kuba tabikkiririzaamu. Bobi Wine y'omu alina omukyala ffenna gwe tumanyi obulungi, Babi Kitungo Kyagulanyi. Balina abaana baabwe abawerera ddala 4. Kyagulanyi Robert Sentamu musajja omugatte ow'empeta, ng'empeta eyo yali ya public baamugattira ku Lutikko e Lubaga. Kati bw'obeera ng'omanyi omusajja omufumbo alina n'abaana 4, bw'obeera ng'omanyi omusajja ebibonerezo byafunyeeko olw'okulwanyisa ekisiyaga mu ggwanga, n'osigala ng'ojja ombuuza nti gwe kutya ebisiyaga okwawo, mbutuufu nkuyita mulwadde wa mutwe. Bwe nkugamba nti ababuuza ekibuuzo ekyo tebategeera, wamma tolema kukkiriza. Bano baagala kukozesa byabufuzi byabwe kubanga bamanyi nti Mwami Museveni ye musapootinzi w'ebisiyaga nnambe mu Uganda. Kati olw'okuba nti yayagala okukisa mu public nti nze mbirwanyisa, naye ate Kyagulanyi abikkiririzaamu. Ateekawo abantu babamukuutira akadingidi babuzeebuze bannayuganda. Tutwale debate eyo tugivugireko tuleme okulowooza ku bitwala eggwanga lyaffe mu maaso. Kubanga bakiraba nti Kyagulanyi Robert Sentamu watadde omugwambulago mu nsonga z'ebyobufuzi. Baagala bamuteekeko ebintu nga bino eby'ekisiri omuzambi Siyaga byatawagira. Adde mu kifo ky'okuwagira ensonga egenda mu maaso ey'okukyusibwa bwannakyemalira, adde mu kwedifendinga nsonga z'ekisiyaga bo basigale nga bayisaawo ekyabwe mu byobufuzi. Naye ndowooza tewali agenda bba wa budde. Sikakasa nti waliwo munnayuganda omusiru gw'osobola okugamba nti Bobi Wine awagira omusiyazi n'akikkiriza ng'amaze okukiraba. Musajja mufumbo alina abaana. Musajja yabaningibwa okumala emyaka 10 talinnya mu ggwanga ly'Abangereza lwakulwanyisa kisiyaga. Olwaleero ggwe ate n'ongamba nti atakiwagira oba olina amagezi mu mutwe. Kitegeeza nti aboogera ebintu ebyo oba beenogera nsimbi kubanga bayambako Mwami Museveni mukendeeza kazito Kyagulanyi Robert Sentamu kaamutaddeko. Naye ffe abategeera tetugenda bigenda mu nnyo era tetujja biwa budde tetudisikasinge ku nsonga ezitatugasa. Kyovula Kyagulanyi Robert Sentamu tavangayo kwanukula ku nsonga eyo kuba kimanyi bambi ababyogera si lwakuba nti tebategeera, naye bakozesebwa olw'okunoonya ebitole by'emmere. Eyo Uganda. Mu Uganda gy'osanga omuntu ng'asobola okufa enjala. Naye abazze okuziika ne bafuna emmere gye balya mu lumbe. Ne weebuuza nti eno gye balya mu lumbe lwaki tebaagiwa ddoono n'atafa njala. Mu Uganda gy'osanga omuntu nga afudde olw'okubulwa ssente z'okumujjanjaba emitwalo abiri. Naye abaliwo ne bafuna emitwalo ataano egy'okuvuga omulambo ogutali gye bagenda okuguziika. Neebuuza nti ku mitwalo gina ataano gye muwaddeyo okuvuga omulambo gwa munnammwe baguzeeyo gye bagenda okuguziika, lwaki temwawaddeyo emitwalo abiri najjanjabibwa n'awona n'atafa?
mitwe eye Uganda kati abantu abali ku level yentegere fanna bwetu omuzungu yali mutufu nnyo okututerawo emyaka 25 nga jo ino okusomera obali bwentu yotegera kwa singa yatuleka nga tusomera myaka 5 ku 10 abantu bali vudde nga musomero nga tabina kibayize gulana kati abantu basomera emyaka 25 era na avayo nga tategera Nusangu msaji yanga Abed Bwanika. Emiaka ali mja abantu bakulu jiwewe chitiwe. Yaliwa data gira. Iya soma. Net diguli na ajifuna. Na kukuka mkujia anja baby solo. Nenga na ya imi lide. Aganti njagala abe chivina cha NUP bambuli de. Bagu wa kushauri webi siyaga. Na wadeo nechi wandiko bambuli de. NUP jalimu. Jaitea ya bali webi siyaga. Ye njini mwali. Niwebu zanti dala.